zako mwenna abali ebweru w'eggwanga naddala abasinga okubeera w'eggwanga kuba Uganda eno sisigayo nnyo bantu baliyo abaliyo mbaagala mwe bali kulaba naye abasinga abali plastic bali bweru waggwanga obweru w'eggwanga bagamba naye kakuguliyo kasoda akakolaki akagula owe Uganda ayagala kusanga kuba amalusu mu mbwa aga mujangu simani nayo olumbo mbeererewo nja kuwa oluwombo abikwano nze siri ojja kulya gwalmo kuba nasooka ku siri muntu wa nyimbe mbabuuzaako mwenna amanya neddoboozi sinnakyusa nze King Fadi Uncle Bean the Last Boni omukeeza akeeza abakeeza okeera ogenda okukola kibojera ku lwakyosiba noonya tumbuto vision boy Saalongo incredible never challengeable the expendable 2023 mwana nzaalo mbende kiganda akasobwembe kalamba owetera awo nobanga demiso zitoka kamusanino wadde mu njunju wadde ekyamuini oluva kasozi kasegonja akabugaita akasenyama nokkirire buzibwere wa sentongo noyite wamugenzi kamanyo nobanga dabakira nobatira embizi nawo totuuka mukaleke tina omukako oyamukira wapisula omugenzi gotwa bizo mbenga 15 desemba wama mikakumba subula amaliba eyaggwamu yalwala obulwadde bwensawo kati fetu mulabirirano gabu mwanyi bwe mpozi nokulunda ku buzibwe banzi kakuperive kambale de kambala mukatabu ni kasebwe mbao kumutuba omuzio mulabo gusula kubijja omuzimu kusabo ndi muzukulu waka oya bakazi lwendo semandu atudde bumpeji bapisula baba bidiraji kalori pisula yediranga bi pisula liangabi amu amutuma litumbe pisula yanywanga nnyo omwenge kakati yanywanga omwenge abakazi bamujerega ndi gosobola ki gagamba gwe sichi seda gakubera nawe nze mbere no mpisula no funa olubuto mbabere no mpisula gwe no funa olubuto okay kakati Alliance Matovu Junior yakutumide yomukwe kubena funye ko nga bakuwereza obakatera mpa te mpa decente ne yanga mukopi yanga fadi munda mukopi Matovu Junior mukopi simumanyi mu bakopi Matovu Junior yoyo boze uwo uzwasinkananga nga akuma kwechi Erora yili yali achali mwafu yakaterera kati nga akoma kweji ngata nagenda Canada ati ali Canada center abantu anoga gundi ota meyo ni obasala byo byabya sebu akolera mutai musuti yevuga kati namuze sebu ye yaloka nyumba abantu abagende niyo chimenti mu Uganda mulimu abantu basoko okuvamu navamu omuntu agasegwanga andi yali yasoma kali kwava anonga yasoma natuke natadda mukunaza bakadde mabega aba atandikira mu magogo nera okibayinto soko kunaze wakaddeli bweruwe gwanga no babulunjo okusinga minisa weno era jama no kunaze omukadengo naza wa Canada usinga nazo we mwaluwa omukadde we esemba bulala kadde balo banazika kubiye bali akibuzo wetu akoma waliwe bibuzo binje ja bimbuzibwa njaga kubuza Senga omuntu akukere nchana akubuuza nti no Susan Makula bugingo yani ngomu describing amumanya jo mumanyimu gwe amara kone banga winza mu describing ota ngate tunagenda wala tusoke nsoka nsoke nkiriya linge kine ki waliyo abavudde de bagama nti nina nkozesa bagama nti oba madam Teddy yakoza ki yakuwa mwaka Teddy nako mumula lo yajja ku kituti wa bugingo lo mwaku wengalo bale ko bago baba be bakube engalo Tewakuba. Bize byetu byo nali bali nze nali mukozi nali bali. Ronda kuna sembo kola bachi. Sina na namba ya mukazi watu. Nechirala ndi mumbere kuwa ndi badononya. Aha. Kuwa ndi badononya ti saba we kola accountability yo mukazi. We bali nyo. Naye nze nakwenonyereza. Bade sina nkozesa. Atena mababuuza mu comment ya bagrant ofachi. Katubogera kola bwe muti mukwate namba yange yesimu ujitwalire omukuru. Mugamba ankubire ambuzi ofachi omukuru aliwa amukura niyo nzima nakyetu niyo nzese nakyetu rudese anti ndi manyi sirilie omukuru plaster musajja akatondo wa manyi owe bitibwa alozi yasibujingo eni omwami oyo muwe namba yange ne Susan Makula ndi basa tebajirina baka bajisangu lezi 750 90 99 86 temuntu miraba baka temuntu miraba chi temuke na mu comment gwa kuba simu eyo ombuze ofachi aha atende kirya mujewo kino mbwa baganda tuine comment wazirabye nazirabye naga ndi ndabe mikwane mifere omuganda bayina chi embaganda bayine actually kamba buliye gwange lisingo kuba obutaba nako baganda kubanga ayogera olaba fa baganda tulinga bikere otubikira kuluwo musana netusirika enkuba bwetonya netukaba
wanja esebu fabagade tuina anku otubikira kumusana ne tusirika gwenoza tutegedde mpaka enkuba lwekola ki lwetonya lwerikaba ate na binyo bagambwa kolo obubi omukola bulungi ekyo kifu sitani ya yasinzizako katonda ne katonda yate yamala nakolera sitani geyena kitegeeza ni muntu wakolo obubi mukole bubi. Okay, kati de kuchangi chenkubuziza. Obaddo gambo. Sengo muntu akubuza. Defad. Suza ni makula yani. Munza mu describing ota. Gwemanyi. Gwomanyi. Nze babagambira nti nimbanga. Nga oli aleta obujulisi. Suza ni makula. Oli bambuza suza ni makula yani. Munyonyolo omuntu. Checho, checho chengendo kogira checho. Suzani makula yi muntu alina ekikolimo. Ekikolimo. Okusokera ddala. Suzani makula ina kas. Bajita kas tikas. Kas. Suzani makula yi muntu alina ekikolimo. Okuve waka ewabo. Waluwe ekikolimo ekiri mu nyumba yabo. Mama we tamwagala tebakwatagana. Ekikolimo kiri mu nyumba tekiri ku muntu omu. Eh. Nze bwenda baba Suzani makula ne baganda bebonna. Babazalibwa mu mama omu. Wakaa wa mazika. Hey. Nesuza ni makula waringa wabada province akorechi. Atu uke. Atu abuleba ne. Atu unola banga chiga anye. Nesuza ni makula iche chiso keda dala. Aine chikolimo. Second. Suza ni makula. Ye muntu. Ha. Ye muntu. Katino nye chintu echimujamu. Echitamu we ula. Obutamu sa. Nga mwule kai wa guru. Ha. Suza ni makula ye muntu. Asemba yo okusinkana. Gwino semba yo okusinkana mbura mubu. Banga mwana. Boyo gerecho banga agama. Njine mkulu Aloysius niyonzima bujingu. Teyategera chatute. Wanuwali yevu machi yatuwala. Teyategera chatute bambi. Anti, esele visinga guatamuli kumpi. Ene guamuli kumpi. Na yata mwagala angako. No. Tumanya chilimu. Abaganda baga ambata msuda yata manya banyapa. Ya mtende gonje kwa. Ok. Kakati. Suza ni makula. Ye muntu. Akugama antikali kavera. Ngo kalaba kachi. Kavera. Naga antikabi setoi. Nga kabi sentana. Naga antwa sementi nze kwa itako. Ayogera enga tegeza bi. Uwebale nyo. Mugezi nnyo mukulie olukwe. Mm. Mugezi nnyo mukupange emipange emibi. Actually singo mfuna ira abantu bana. Nga baga anti Susan yabatusiza wabali obulungi abakozi obulungi obutagambika gwempaya aba mu Uganda yonna ne mu family yonna kabe baganda kukati mbaganda mpayo babiri. Anti sibamanyi. Gwegando banonye genda ne chebando webali. We bali kwendo mononya bagaba akawala nze banga lyesinzo okumulaba mulabye alinoyo anti su osibaganda be ngambe emikwano mulabye ne pavili anti su yagobwa ko kuso yagobwa ko kusoroti ngaye yesuja ni oyo anti su yo Ati suye kwa kwa kusoti bujingo na jaku chutu inategele antino banayi obuloko la atechilala. Nomu ntu chiba chichi. Bujingo ya kuata antisu, pavini, Suzani na jaku chutu uti. Abadi yoko uru na kubachimanyi. Na gamba anti pavini, programu ya junction, agenda chukam. Pavini, ya kafumbirwa, aino kuwo muami wobu chi. Ate programu eba ya achiro. Na yaka programu eba andi coding. Na anti suwa ine mirimu limuchi? Emirala. Na gama anti, ne suza ni makula, kakati nilusi ya teki kere bintu bichi, kari uchituti. Na gama katusikatulonde ya abantu wabachi. Awa gendo kukula junction. Na alonda kumachala vumuchachiku. Omuchala kwa yeje yonga mweru. Chokada yena amujone bawe. Nenga choga amonu ya ata ono vude. Omae waduwa abantu waduzi. Kwa zindiga, zima ndiga. Waduwa abantu waduzi zoni ingila munti. Echi umuza mupavini. Kuwa mwami we budi. Kubanga, ayino mwami we. Kwa ino kuwa budi. Chokane kwa wadechi fecha pavini. Na imu fumu. Yabareta kuchutu ni na mwami, ntiyo na imu chala gundi.
chitegeza nere yetaga okuwo uwo budde chitegeza ki obono eza otamaka gano ozereze gali kumbe balabanga program ababite bajja gikola ki kugikola atandi shubwa agenda bajja kubuza anti shurwa kyakoze eki ejja kunafua ejja kunafua era baamala ne bakola mbakola awo mezi nge ebiri bubalese ne bikola ki ne bigana ne bakomya wanti su bugingo y'omuntu ali ekigambo kyejjukira yagamba yagamba nti bwe nkugoba sikola ki sikuzza naye akuzza nga giwunye tas asalawo mu busungu deni bwali lakisinga nalabanga yasaze ubi nakola ki kakati bwoba mawobe odda nzo mayise sisema nendya kati nze moto yange sisema nendya bangamba konti omuzo guliwo munene tebago bwa tebagobye no kigwamu nga batekateko kugoba ba making sure ndi bakomyawo bakugobemo kibali bankola bali banga kunkomyawo musumba akwagala oli mutabani we bichi ne mugamba munaze siri mutabani we kubanze nedirange oli bugingo anti ono tata wo akujje wala konze jantu wala simanyiyo no anti akwagala nyo konze inabe yazala nebe yagobanze tanza kunja kala tusakunimba yaina ababe yazala ababe ate nabagoba nganda bako maso gange mpaking ya solo tinagama mugende bisirani mwe mizimu mwe ngabazo sa school fees era nabuza bali wo nababuza nali kusimwendi ngabali wo nachinanchi mai bali mu office ya musumba ngabali tadde loud speaker nemu buza musumba bujinga anjagala nyo kusinga abana bebe yazala be yagoba yabagobira mu kusolo tinamugamba ne kuchituti ndichi bajjo uyini bugingo ne Jennifer bajjo saba sukuru fees na fuma office no busungu ne bamusanga mu parking naga mizimu mwe mu nation yo mirambo mwe mu vie nga wendi kadi ne ngamba inza sero ajo kota mere kuze misege nkoke nyera muguzi aso kunja golo singali yaza alira be yaza alira nze gwasanze kukubo nga sign post yeah Olimba. Olimba. Kadi. Kadi ompadde. Omutwala bwe bakubuuza onyonyola omuntu aliko ekikolimo. Susan mulungi nga tonna mumanya. Nete kinza kutwala mwezi ebiri nga tonna mumanya. Tosizi otwala emyezi ebiri nga tonna manya Susan. Gwe nga wamala naye ebbanga lisukka myezi ebiri. Kati nali mumanya nti. Sigaye nga tonna mulemwa. Nga tonna mukola ki? Nga tonna mumanya. Kati namumanya. Nendowooza. Sakalina excitement yokugwa mu senti kandabe nagenda bugenzo manya akacha mama mera kati ese choko cha bible waliruda naliwo aha bible yayokebwa bible teyayokebwa kubanga twamaliriza bagamba embozi zachuka naga bible teyokebwa ngako bible yayokebwa bible teyokebwa kati gwali mwana wa mungu Bible ya yoke bwa Bible te manyi manaye kambabulira nzobulamu bwange obulaba ekinde tero okunonyereza ne kubita nkwatako otaba bulimba erawe nawe gowe nali ku mukutu wanongo obuza lwaki ofaki bino bikwatako wali ofaki okulingiriza byonna kati nange nkubuliza ofaki okubanga okyatulaba era singa sabira batewandi bifunye Bible kati gwajjo manyo baya kola ki yokebo ekiruvu kiri ndi ze sario Bible nge kola ki nge yokebo naye bigambo bya ngambwa Susan ya ngamba ni Susan ya ngamba omwana wali omwana ali ku Kanani atunda ngato za tembe ya nti yakwata video yeyo olweggulo nga waliwo omuliro gwokyebwa Bible ekola ki yokebwa naka postinga Era yakoma ne yetonderani pastor olwo kutola ki olwokutaka video olwo kutaka video kati ne ngama ne olwo kutaka gundi akafana nyi obwongo bange mu ngama nze mara confirming kati ne ntandiko kugoberera omusango ogwo ogwa bible nagenda okugoberera omusango twagenda waliwo twagenda okudda yo kukote nabweru ngomulamuzi tagenda kujja chukanga fena tuchikola ki nga mukimanyi tuchimanyi mugabe tagenda kujja kuwolu mwave kanga mukimanyi webale nnyo Netutuka kugundi era omulamuzi teyajja. Omusango ne gwongezebwayo gutuusa okusembeza ku Independence Night. Tonafuna.
omusango gwajja kutambula kutambula kati we gwaina salibu omulamuzi yakola ki teyajja naye mwaveeka nga kukimanyi omulamuzi agenda kujja webale nnyo omusango ne gwongezebwa koloneteri teyakola ki teyajja kubana yali akikola ki omulamuzi agenda kujja era Suzan nabuuza era yategerete genda kusalibwa kati olwo nga sije mpana tebinafuma yategerete kugenda salibwa matajja kati yaze kuguba salibwasaze bakusana lwaggulo watu wakomawo olweggulo ne bakolawo service we nategerera nti bannaye Katonda ayagala ssente bakolawo service nga twakave ku kooti yadakiikaaga abiri abiri okwebaza mukama awo netusoloza okwebaza mukama netusoloza ganga yonna yava ku kooti yaggwera mukyali twajja mukibangirizi kye Kanani netulengeranetulengeranetulere bannaye mwebale sumbatayemira nakatuti bannaye mukulike yo mukama wamaanyi bikibiki netuyisaamu awo ekimu ekirabo ekimu ekyekkumi ekiweebwayo dwali lwaggulo musumba ali musati si njeru nnyo enjeru enkwafu nga gundi eringa kakobe ne si njeru nnyo ntagijukira omusango ogwo gwasalibwa nga wayitawo tuyisawo olunaku lumu oba bbiri kutuuka ku Invest Night Namboole ngaguwangudde Namboole n'awuuma kama akola kitegeeza nti kano kasooke kaveemu abapokopoko bano bansula ku mizigo tureera gine ja tureera kano kaabagezi kati gine ja tureera ja train gine emiyitirivu abasooke bakikaveemu naibo va mu kiyigo naabe bano banesi ba tawulo nenkwata akabakiti k'omusulo masooke bakiveemu kati kaabagezi twava mu musango ogwo nga buli ennaku ntono nnyo so ate nga gwali gwa myezi mabega kitegeeza guba kusalibwa mabega Tijani koze makuru mu Independence Night. Gwayambako nnyo n'okushinga Independence Night. Oba guba kusalibwa wano nga gusinga musumba. Bujingo tasingigwa ko musango. Lwaki? Era nze nsaasira abantu ba bujingo mu kkooti. Tasingibwa nga ko musango mpaayo gumu. Ndi ne jusi mingi. Ogwo ko kya Bible na guno ogwani ono Teddy guliwo omulala. Ate ogwo omukulu ono gundi yani? Mugundi amulira anyono omusajja omuzeyi aji amulira anyogo noise pollution sigulira ngako gwe gwasooka n'ogwa Bible omuwoganira okuwoganyiza ekyalo eyo nema temukwatanga bakwata n'owebbaala nawo omusolo kati okusinzira ku munnamawulirewo agakuwa tewali agamba gwobijjangako yalibaga nsakira yagantera ku mmeeza yali reality kale kati yakugamba nti ekigendera mu kkooti kya Bayibuli kyali ki ndoza ekituufu kiri nti omanyi nze saala nnyo okuwaayiriza Bayibuli saalabanga bagikolaki nga bagyoki naye Suzan yangamba nti yakolaki yayokebwa olweggulo omwana n'akwata ki vidiyo kati toyinza kubuuza kyali kigendera ky'okwokya Bayibuli ng'omusumba yagambanga ennyiriri nti ezibulamu Bayibuli zaakwokya olumva kaka toyinza kungamba nti otoyinza kubuuza muntu lwaki balibo nga fitana tusabira wamu babanga kituti ezo ne bagamba leeta tulabe kebera mugundi Matayo balunonyiwe toliwe ereeta ono yakwokya ne bazijanga mu kibiina ky'abantu mu ndiga teka no kituti yakola ki yakwokya olumva kitegeeza ki nti otegedde ontegeera kiri mu lulimi olunyarwanda waluyiga oti bolira n'ennyanja obunye ebyennyanja babadde balwogera mukaawo omukyala alumanyi omukyala talumanyi nnyo talumanyi kati abadde alwogera nga naawe bugingo talina bantu tukyaza ku bagenyi tukusse munne ku bagenyi olugambo olwagala mono nkubye bitama bannaki naye nga munajja ne muziika nze naawona leka gwe abantu tubawe gwe mwalogaaloga dda bakulabaga kasaka fe tulamulira ku maboda batulete by the way ekyamaanyi kibayinza okunkola ndowozera kuntomera kunzita tewalinnyo kyamaanyi kuba bwonsiba oyinza okukolesa okunsiba oba omponyeza landiroti oba omponyeza amabanja osuubiramu nti nna abantu bano banyiiga nagamba kye basobola okunkola nkimanyi ate nabo bakimanyi nti bamayi balina obusobozi buli kimu onaako abantu abakunyigira nga siwe nga sibano ne mutawuni waawo gye bazze ku mulimu ne bayogera ku mulimu awo omwana onaagera kuleeta ebizibu olwokuba banene
mulimu ne bampumuza ne gwino sigango wana nze najje Kampala 28 nga mama yakavambula mu bwense oba ne njje Kampala ne ntandikira mu kutembeya ne nzira mu popota nali kusortinga akola kusortinga avuga boda kakati kakati ogenda kungamba mbera kije sitanga no kusiba mayitu gena na mukisiyo omuntu yebuza ndi omusajja ono makula go yayamba baba kitwala ndi yakuyamba okujja mukayumba akabino jano sulako na abaloti ngolira na ku dining ebanga lina ngatona genda wala ebanga lina mane sort no ebanga lina malanga negase ku makulu okusula nayi eh kireze bajja kikwata bulala bajja kitaputa bulala nga wegase ku makulu okusula nayi inamu bubaliyo inamu akantu kere inamu koka lya kantu kuguluza nti nakutikira mbede siwe kiri wankubira ine siwe kiri wankubira ine ebanga lina malanga nine bakula bwenagenda kusoloti kati ebanga litwegatta bwetwata ndi ko kusula mu nyumba yemu nabo ere banga linava kusoloti obulamu bwange bwadde mabega bwenegatta nabo obulamu bwange bwadde mabega emyaka 15 mwebi ngabe bachikolo bagwa chete kamu bachikolo banfiriza natuko kwa ukana nabo nga sula kusemingi oli anjo gate kisoboka kitya kugenda tuko okwa okola ne makula neba okuva kusoti nga asula kusemiti sina do mfalisi nacho ofunye mu kukola ku radio nti na hizo kugambye a bwenagala kusoti basa sula nentani ko kutande nentereza obulamu eh nentereza obulamu no bagamba bade saatu yengende yo nyo kwa wakabya na kubadde ni musajja nayo onyizo kiraga abalane baloza chafa eh naye bwe negatta nabo ne twegatta bwe bantu ko kuntukirira nti no ya tubere fenna nalala nti nfunye opportunity egendo bo okukyusa obulamu bwe mbadde nzire ku ki obwo waggu nina dda wansi emyaka 11 kugenda tuko okuva kusoloti we nabaawo kanako nenga kati nkoyo sula damu nga sula kusemiti wala ya mungu nali nsula mu nvujja olungujja abantu bano bafananya character omami nomukyala embeera zaabwe zifaanagati oba kulikayo noona munne nina ekintu kyenalaba nenkigeregera ne Susan ku bugingo bugingo makula muntu yeefuula awaliwo bino ebya Buganda ebyokutwala oluwalo olwo abantu abamu baatuukirira bugingo aweyo oluwalo olwo bugingo naagaana naganja bbawo bugingo beagi wakana batugamba mba basaba oluwalo olwo alabirire mbwaze wa Kabaka nze alabirire bwa Kabaka mfuna muki bagende n'emizimu gyabwe bawalo sibayamba nemba wa TV yange ne batekako broadcast zaabwe ne broadcasting live zaabwe ez'emikolo ayingide mu nyumba awo basubule tayi bayogera babaga mbagala nnyo njaga nnyo ali aga nti njaga nnyo abaganda okisegere wa republic nalaga nti yagala ki abaja public nalaga nti atwagala okufa era tamale minundi kye yakoze obuganda bujinga kikwira mu ngalo nyo tebabalima nti walibatadeyo biki biki batebavumire nedda nkyogera nkijja kubutima nedda nga bwabeera era ebyo ebimu ku bintu bisatu ebyanjijje wa pasta bujingo okumunkyawa kukyawa ggwanga lyange lya Buganda kukyawa ggwanga lyange kyokka nga bwabeera mu bantu tumanyi alimba kati we nagabira ddala nti Susan ne bujingo bakwatagana alimba bujingo era kimu ku byanjye wa bujingo ebisatu ebisatu ekyo kyo nanyiga nnyo omanyi okunyiga okusembayo mu bulamu bwo okunyiga okusembayo noga nti kati nyiga n'enkoma wano kati okunyiga n'otukwanga otokyakulinako kontrol ng'osobola okukola ekintu kyonna omuntu kati kyekyo ebimu ku byo kukyawa ggwanga lyange lya Buganda nga kimu bibiri manye ono musiro ono muganda yampabidde mu kkooti muganda ono yani muze waliwo muze yabeera awe kanani ng'oyita kanani bote nyumba eri awo haji so na batabani be bali mu kikubi mukwano gyange balina batunda mukyere muganda bweraba nga kino anti zino embwa z'abaganda embwa z'abaganda kati nga indirect gwowulira ovumwa nvumwa nnyo yavum okutyobola ennyo ekintu baneka babuulira ekintu ekikwata ku muntu omwana eggwanga n'omuzadde we kye kintu ekisembayo okukwata ku muntu eddiini ogikyuka eddiini bagikyuka
osaba okusanga omusiraamu eyali atta omukafiri oba omusiraamu eyali awala n'omukafiri nga yakafuladda nga ye pasita jamada ayinaye ateyaliakombaomudaliokamaanayekati obwagayisa wagasita agafula nawanda n'amalusu eddiini bagikyuka ekintu kye batakyuka ggwanga muzadde na mwana ekyo tiba kikyusa kati ekintu ekyo buli wekikonanga obwo obulumi ntandise okugatta nze nange simanyi ti nsobola okubeera awantu ngaomuntu mpulira kati gwe weewulire nga nze afumba emmere omanyi kati nze mbeera ewantu kyoyagala kyenkuwa nze nabeera ewa bujingu nga bampita mukiga era nagaaja jange mukiga tuli musaayi mumutabule kulaba nakuwaana waana mwawe kyoyagala kyenkolaki nze neddirangeyi nze nebijja byebajajjange mukaaga ebijja byeddiriŋŋaana okuva ku jjajja nenzirako taata muganda wange taata maama like nti jjajja azaala taata namuzaala naddako azaala naddako azaala azaala taata erifaazi kibirige amuzaala ye ezekeri malende mukasa amuzaala ezekeri abagenda ggayi amuzaala yewunyi amuzaala ye kalute amuddako ye kibirige netujja netudda mu kalute olunyiri mwe tuva etuddamu abakazi lwendo semandwa owebumpeeji lwa muganda addako ye kasujja omukulu w'ekika kati ate susan si yenantaba yenantaba kyesimanyi nti alimba bujingo yagamba walugavu ekisembo naye bwe twali ku mmeeza banyumya nti eno bajjawo buzi talina